ngojego kuba nti akaluka omulundi guno ka science abavuganya ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga basanze okusomozebwa okulala okwaba ebyokwerinda okubalambika ku makubo gye balina okutambulira okutuuka mu bifo gye balina okusinkanira abantu baabwe emirundi egiwera abeesimbyewo nga Robert Kyagulanyi Ssentamu wa National Unity Platform Patrick Oboya Mulyato wa FDC ne John Katumba talina kibiina kwayimiridde basinkanye akakiiko ak'ebyokulonda nga beemulugunya ku nsonga zino wadde nga n'okutuusa olwaleero tezinasalibwa magezi. Nze nkooye okukuba kampeyini ez'emisinde. Buli disitulikiti tulinganga abagamba nti poliisi ennindirenga ku mulyango. Ebibuga tubiyingira tudduka misinde. Tetudduka nti kuba twagala. Naye tudduka kubanga tunyigirizibwa. Tuze okutegeeza mwami by'abakama. Ku byonna byonna ebibadde bigenda maaso okutulugunyizibwa okubadde kugenda maaso amakubo okusibwa ne batulemesa okutuuka gye tulina okutuuka mu budde n'okutugaana okwogera mu bantu be tuba tuyigenza okwogera nabo newankubadde nga programu eyo ebadde mu mateeka era nga n'akakiiko k'ebyokulonda kagimanyi. Paul Kenya ye mwogezi w'akakiiko ak'ebyokulonda agamba nti oluusi bano nabo bava ku mulamwa ne balemerwa okugondera ab'ebyokwerinda. Omuntu bw'asunsulamu nga presidential candidate asigala ng'ali wansi w'amateeka ga Uganda era nga abavunaanyizibwa okugobera amateeka ga Uganda ag'enjawulo nga mwe muli n'agakwatagana n'ebyokulonda kubanga nago gaalagibwa bulungi ebirina okugobererwa mu kunoonya akalulu. So omuntu esimbyewo nga presidential candidate wasisinkana abakwasisa amateeka aba alina okukolagana nabo. Okusomozebwa kw'abasajja bali mu ngoye za bulijjo kyokka nga balina emmundu nsonga ndala esuza abeesimbyewo kuba pulezidenti nga bakunadde nga lumonde mu kikata bano balaze amaanyi kyokka n'okutuusa olwaleero amagye gabeegaana ssaako ebitongole ebirala ebikuuma ddembe. Naye nja kwongera okukibuulirizaako okulaba nga tutegeera ekituufu ndowooza kintu kye tulina ffenna okusigala nga tukibuulirizaako era nja kukikola. Ekyakasembayo okulabwako kyatuuse ku John Katumba amanyiddwa nga Katumba Oye yabadde mu disitulikiti eye Fort Portal n'afuna obutakkaanya n'ab'ebyokwerinda era ekyazzeeko kye kino. Kyekiseera tulabe nga tukola ku bizibu ebiruma Uganda si kubalwanyisa. Katumba Oye. I'm feeling stomachache. What is design you are on route? What is it? No, follow us what you are doing. Please, do not touch me. Who are you? Mu kavuvungano kano abasirikale abakuuma Katumba bagezezzaako okulwanirira mukama waabwe kyokka omusajja yabadde mu ngoye za bulijjo yakuteeka omu n'amufutiza nga singa sikutaasibwa ekyandidiridde buli omu yeebuuza. Ngojeko John Katumba, Kyagulanyi Ssentamu Robert yakwadde National Unity Platform bendera, Sako Patrick Oboy Amuliato wa FDC, nabo bazze beemulugunya ku neeyisa ey'ab'ebyokwerinda mu kaseera nga banoonya akalulu akabatuusa ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga. Wano twagadde okumanya akakiiko ak'ebyokulonda obuvunaanyizibwa bwako bukomawa ku nsonga eno, era Paul Bukenya omwogezi waako bw'ati watutegeezezza. Kye twakola twafulumya ebiragiriro oba ebigobererwa mu kiseera ky'okunoonya akalulu kye bayita guidelines. Nga birina okugobererwa bonnabonna abeetabye mu mulimu guno. So wabaawo obwetaavu obw'okwasisa amateeka mu ngeri ndala oba ntambula ya bidduka oba olukuŋŋaana lususse mu ssaawa eziragirwa oba waliwo ekintu ekikoleddwa omuwagizi oba ne kandidaeti yennyini ekyetaaga okukwasisa amateeka poliisi balina okukituukiriza ng'eyita mu mateeka ago ate ng'ekozesa obukugu bwayo ne mu ngeri etayonoona mbeera kukisajjula kusingako wekyandibadde. Kada akakiiko ak'ebyokulonda katubuulidde nti katandise okunoonyereza ku mbeera eno okulabira ddala wa embete zaawe yavudde olubaddemu okulambika obulungi ab'ebyokwerinda n'abanoonya obululu ku ngeri gye balina okukolamu omulimu guno. Ensonga yonna ey'ekabalole yabadde mu kibuga ekya Fort Portal twasabye ebere nga ebuulizibwako tugitegere bulungi ogende buziba kuba yabaddemu kandidaeti waffe abakuumi be twamuwa n'abakwasisa amateeka be tukola nabo kubanga electoral commission police erina ekifo mu by'okulonda era tukola nayo. So wabaawo ebibabira bisenga bikwatagana police tugiyita nebanga ennyonnyola ensonga ezo. Sesanga Bate, BBS Telefina mu Kampala.